Happiness is a true reward of hard work. But what about me who don't work hard but work smart? I call it niceness. Bimba mukubo neva bito mulan, abalala neva someda. Bimba rwa mulobu swazi wena fun. Chokensi yam someda, mubero wakabi embozi yofuka. Ona vane chita vane chagundi jam someda, rulinke sadali edogolio. Kajigundi zinga kebi gambo, vyo si chali na biseda vya bafala. Sekandi oru bimba bapa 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 wechiruma, yetugire kumunyanya. Bama bobo kode zizozi dezi nywete wedu myovona mwachi seda. Matyansi Butyampa yali no bugwabwe bubiri obale bomubake mabega achegolo babidandi ye obubanga bwe bukulemera mu lugendo laba bwe batuka ku mtala ne basanga yomusada olize bakulanyi awo ne wabaluka olutalo era Matyansi ye yadduka yawenyera achegolo bayatanyo n'okugwa n'agwa n'amagwa ne gamuyita bisambi ago ne gamulagalo ne gamuyisa bubi era oluusi nayawenyera atobugwabwe obubiri bwe yasindika bwe batuka yo ku mubanda nabo ne buzingire mukira mu magulu gaabo nga bosimama z'omucunya mpulira kiwanda nabo eyo kabuwoko katije bupangire nsi kati boyi genda yo babuulire nti batman ate yabambye runu bo bagambe yakusinza bamaze n'omugga kukubisa gugwogwomenya bagambe byowerere byakoma omusajja alya ku ntujoze yenze omubanda wa kabako wa kali era bwe mbanzirya yakusange Mirembe yo na yefuli